Weewaawo nkwaniriza nnyo essaawa ziri 3 zennyini webale nnyo okutegatako olunaku olwaleero. Ennaku z'omwezi twogera mu 24 kati omwezi gwegwo ogw'ekkumi. Mwebale okukola emirimu, mwebale gye mweweereza ne gye muweereza eggwanga egitugasiza awamu nga bannayuganda. Bitambula biti eyo ebyobufuzi bikutte wansi ne waggulu olw'omukaaga bye tubeeramu wano era bannabyabufuzi obalabe eyo tebakyatereera kati. Bano bambuka bali bakkirira, bano batimba bipande, embeera nga bw'ogimanyi. Naye nga okutwalira wamu ku lunaku olwa Monday, ndowooza yes Monday, ssaawa sinnaba kukakasa naye ofiisi ez'akakiiko k'ebyokulonda mu buli district zijja kuba zitandika okukola mu luzungu kye bayita harmonization, okuttaanya engeri campaign gye zigenda okutambula. Gundi ojja kubeera wano ku lunaku bwe luti ssaawa bwe zityo n'abeere wano. Ekyo bwe kinaggwa mu butongole abaagala ebifo bya palamenti, abaagala obwa meeya obw'ebibuga, lord meeya, bakansala aba disitulikiti, bakansala ab'ebibuga batandike campaign ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa Novemba gwe tunaatera okuyingiramu ogw'ekkumi. Nkusabira obeere mulamu, bino byonna osobole okulaba gye binaggwera. Kakati ensonga enkulu ezibaddewo mu week, of course akakiiko k'ebyokulonda kalangiridde ennaku ez'okutandika campaign n'ennaku ez'okulonderako. Okulonda okusinga kujja kubeera mu January awo. Okwa president bajja tubuulira nga nomination oba okukakasa abo abeesimbyewo kuwedde, bajja kuba batutegeeza ennaku. Ndowooza ku luno kigenda kwawukanako ennono ebadde nti tulonda ababaka ba parliament ne president ku lunaku lwe lumu, naye nalabe ku luno okulonda okw'ababaka kuliwo ennaku z'omwezi 14 January, ate nga president tulabika tuli bakulonda mu February nga yakatandika, naye tunaalaba ekiddirira ennaku banaazitubuulira abakulu bekikwatako. Ekirala ekiki ekibadde mu wiiki eno, of course ensonga ya poliisi weeri nnyo. Poliisi abantu beemulugunyiza nnyo ku poliisi. Ate bino ebyali Emityana wali y'emuggulu ku butaka obw'ab'ekika eky'Embogo nabwo byayongedde kaamulali mu bbwa. Abakulu mu poliisi obadde obalaba nga bakulemberwa political commissar oba akola kukwanaganya poliisi n'abantu ba bulijjo mu mbeera y'ebyobufuzi n'ebirala ebifaanana. Omukulu Hassan Kasinje basooka Masaka eri ne beetondera Bishop omuwummuze John Baptist Kaggwa, ne bavaawo ne bagenda e Mengo ne beetondewa Katikkiro Charles Peter Mayiga, era n'abaako naye byayogera awo ng'agamba Uganda ekooya amasasi ne tear gas. Olunaku olwajjo babadde ow'omutaka omukulu w'ekika eky'Embogo Kayira Gajuule nayo ne bamwetondera olw'ebyo ebyaliwo mu kusaba okwo okwali okw'ab'ekika, era kwe baali bagenda okukolera fundraising entonotono okubanga bazimbira omukulu w'ekika ennyumba. Abakulu bano mu poliisi era beesonzemu ne ku ssente awo, nawulidde beesonzemu obukadde bwa siringi 10. Twabadde tukyali ku ebyo Hoima gye basindise DPS oli abadde Emityana wano Alex Mwine, ab'Obukama ne bagamba ntayi temutuweereza wano bantu bafujjo, ne bawandiika ebbaluwa nga bagamba oyo talinnya wano, tetumwetaaga kuba byakoze Emityana. Tomanya nene Hoima ayinza okubireetayo. Mukama we abadde RPC ow'ekitundu ekyo, Regional Police Commander, yasindikiddwa mu Bukedde North eyo yo tetunnaba kuwulira kivaayo. Ndowooza abaayo bajja kukolagana bulungi naye. Ebirala aba National Unity Platform omusango baaguwangudde guli ogwali gukutte akati mu gujjukira omukulu Kibalama Nkonge n'abalala gwe baali bawaabira Robert Kyagulanyi NUP yennyini n'abalala ku nsonga y'okwezza ekibiina mu bukyamu. Omulamuzi aliko bye yalambuludde naye by'amateeka makakalimu, naye tujja kubigonzagonzaamu mpola wano. Omu ku bagenyi be tulina olwaleero omukulu ono ava mu NUP ate looya y'omu ku babadde wakati mu kintu kino, ajja kuba yabitukubirako tokitwongere okubinnyonnyoka. Tugenda kukomawo katono nnyo, tovaako.
Weewaawo oli ku program ebigambo tebittanze Franco Lusimbi nga bulijjo ku lunaku olw'omukaaga. Ku social media kwetuli oyinza okutulaba butereevu ku Facebook oba YouTube bw'oba oli mu dduuka yaabwe tewali TV oli ku washing bbaawo oteekako buteesi simu okola emirimu gyo nga bw'otulaba mpola mpola. N'abali ebweru wa Uganda ababeerako essaawa zino abaazuukuse dda waliwo n'abazuukuka ekiri eyo ne bateekako batulabe nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala. Tujja kubatwaniriza n'ebirowoozo enamba bajja kugiraga eya WhatsApp awo gye tugenda okuba nga tuyitirako. Mu studio omukulu Anthony Wameri yatuuse dda. Anthony Wameri muna NUP musajja lawyer era yeesimbyewo ayagala kifo ky'omubaka owa Namisindwa County. Mujja mu kalulu weekend abanoonya akalulu mubeera busy naye sebo webale okutuwa ekiseera okujja. Tuyina Anderson Burora. Anderson ye RCC ow'Ennakawa musajja ng'ogyeko ebyakola obwa RCC attaanya ensonga ku mikutu gino analyst oyinza okumuyita bw'otyo. Omubaka Muhammad Nsereka agenda kuba atwegattako alina akamukuttemu katono naye ekiseera kyonna atuuka tujja kubeera naye. Anderson sebo olamusa ku bantu. Basebo ne bannyabo njagala okubeebaza kubagaliza weekend ennungi gye tugendamu okusingira ddala weekend bweziti bingi bye tukoleramu mu linnya lya okwekulisa oba okwewummuzaamu oluusi ebituviirako akabasa. So nandikusabye nti weekend eno gikozese bulungi n'essanyu omanye essanyu eritali ppime ekinyuma ekingi nakyo oludda kiba si kirungi. Kyoba omanya nti newankubadde tulinga abali mu nnomo tolirakisinga tolagajjala tokola ki sigala ng'okola by'olina okukola. Wiiki eno nafiiriddwamu mukwano gwange nange nga ekyamuviiriddeko oba ekyamwanguyiriza ku bulwadde bwe bw'abadde ayina kuba nti yafunye kisenyiga kino COVID. Kisenyiga kyo kyanguyako bwanguya kisanga biwedde ne kimaliriza. So weefuba okulaba nga weegendereza ate n'engeri gye budde gye bukyukakyuka kati senyiga mungi naye bw'oba ofunye senyiga totwala nti senyiga wa bulijjo. Ne bw'oba wa bulijjo fuba okulaba nga owa abakuliraanye at least akaseera osooka otereeremu kuba tuyinza butamanya kiki ekituufu abamu tebeekebeza. Tufuna wa bulijjo nti tulina kwekweka bwekwesi kuba ssente z'okwekebeza ozimanyi. Anti kati kyenkugamba nti sooka weeweemu ka tayimu otereeremu. Gavumenti yaziteekawo ozimanyi mitwalo emeka dola aba 24 mu 5 ssente nnyingi. So weefubeeko obulamu bubwo ne bw'onoogenda tujja kuziika esigala etambula. Olaba ne Yesu bwe yafa tekyagaana nsi obudde bwakyukamu awo katono naye ne babinyumyako kaawo ne tubinyumyaka 10 nsi ekyagenda mu maaso. So teweefuula expendable nti gwe abantu waliwo abataddewo embeera. By the way wetwogerera kati abalwadde ba COVID abakakwatibwa akawuka kano bakutte mu mutwalo n'okusoba. Abafudde we bwazibidde jjo nga bali 909 naye basukkamu ndowooza obukeereddewo basuseemu naye nga waliwo wootuuka ebifo ebimu nga gwayambadde masiki oba agezaako okukola SOPs ow'amabanga okola ki obeera victimized balaba gw'oyika ekikyamu ku mutwe. Batandise n'oteekako obuntu bwawe ku social media nti abo abantu boolaba bakyayambala masiki be basinga engezigezi mu relationship. Kibi nnyo naye we tuli awo Ssebo Anthony Wameri abantu babuuzeeko ab'Namisindwa kati kyemmanyi kwebali. Yes, b'Namisindwa mwesimba hesa hondi mwenaayo ise Wameri Anthony namanya ndisa leero kunaba sekululo kulyoni kamasika ingakiyo nenga wera abayete nja kuyozayoza Uganda yonna ne National Unity Platform olwo obwanguzi bwetu atuuseeko olw'ensonga nti twali tukkiriza era tumanyi nti omusango ogwo gwali guyinza okuba nga gututwala awantu awazibu ennyo singa guba tegutambudde bulungi olw'ensonga nti gwalina bingi ebikwata ku ggwanga lyonna
okutwaliza awamu gwe byali bikutte bye gwali gukutte so abatulaba baagaliza program ennungi obunkenke bwali bungi era tugenda kutandikira ku nsonga ya NUP omusango ogwo gwasaliddwa ekibuuzo kyaliwo luli nti kiki ekinaddako after this case kuba imagine senga babadde basaze nti ekibiina kyaliwo mu bukyamu kyekyandizeeko buli yeesimbyewo I think kandi badde kaseera kazibu exactly naye okubulirako katono tuyinza okulaba ne tukujjukizamuko katono abaali mu musango guno abaali bawabira kandawo bayinza okujja ku screen one okay bebo bola baali bawaaba Basire Difasi Twala Hassani Konge Kibalama Simba Paulo Kagombe nga bawabira National Unity Platform ne bawabira Kyagulanyi Center mu yennyini Flavia Karule n'abagabe Nyanzi Fred Center mu akakikoke ebyokulonda ne Atone General bibawabira bano okubanga w'ekibiina mu bukyamu ne bakifuna mu lukujjukujju nti ate era Kyagulanyi ono ne banne baali basuubiza ssente ze bataasasula kati ebikulu ebyabadde mu musango guno nze ngenda kulonderamu bitono naye lawyer wa Mary anaatubuulira nti balina okuwaaba omusango guno mu Juni wa 2019 kale okwemulugunya kwabwe baakuleeta kuyiseeko omwaka mulambo omulamuzi ababuuziza mwaliwa waliwo ensonga endala enkulu mu kino nti abaawo abo baayagala bantu kubamanya nakukola ssente ez'amangu omulamuzi Sekaana bwe yategeeza mu nsala ye era n'agamba nti kooti tayinza kukozesebwa bantu sekinnoomu kutuukiriza bye baagala okay so ensala eno aba NUP bawadde essuubi kikati ekyokera ddala ensala eno ebitala bitutadde that is bweba tefunye challenge yonna ne bwefuna challenge already tuli beteefuteefu okubanga tugifeesinga naye ne mu timing mukadde tulowooza nti ne challenge yonna eyali badde jja bingi ebinaaba biyise wansi w'olutindo wenejjira wonna pozi kyesirabyeko wali omu ku bawawaabirwa yali Ssekamwa waffe Joel Ssenyonyi yes kubanga y'omu bali ku kakiiko n'ekirala nti abawaabi abo abana basooka kuba babiri naye olw'enneeyisa n'enkola mwami Kibalama ne mwami Kagombe gye beeyisaamu oba gye baakolamu either bo nga beeyagalidde oba nga bakozeseddwa baafuulibwa abawaabi omusango guno gwali gutusibye mu bintu bingi ekisooka nga bamembers abantu betwagala bafuuke bamemba baffe ab'ekibiina batya beekengedde tebamanyi butya bwe binaggwa tebamanyi butya kooti bweneesala negamba tetuliwo mu mateeka eneekyusa erinnya enegamba Kyagulanyi takyali pulezidenti w'ekibiina n'ebirala ebiringa ebyo so okubanga gwasaliddwa ate ku lwaffe oba ku lw'obulungi bwaffe tulaba nti kati tuteereddwa okubanga tusobola okutambuza emirimu bangi kati batandise okuba amasimu batandise okubuuza kaadi tuzijjawa kaadi tukomewo tutyaffe ba independents nemba amagezi nebagamba nedda kati omuti Bible egamba omuti gye gugwa gye gusigala kati ngeri gye mugudde mu independent mugira mubeere eyo naye muwagire cause fena gye tuliko y'okuleeta enkyukakyuka ey'emirembe mu ggwanga lyaffe Uganda so okutwaliza awamu ensala etuwa ebbeetu okutandika okutambuza obulungi naddala program egenda okubeerayo nga 3 omwezi ogw'11 nga tugenda kati okutwala candidate waffe asembayo twasookera mu bavubuka abakansala aba chairpersons mayors ne road mayors ne ba MPs kati tutwala ensonga yennyini ey'ekibiina olw'ensonga nti kino ekibiina NURP ekyafuuka NUP kyali tekisimbanga ngawo wadde chairman welosi wano mu myaka 24 myaka 16 naye kati kigenda kuleeta omuntu gwe tusuubira nti agenda okubeera pulezidenti w'eggwanga we10 addako agenda kwewandiisa ngenda kuza omwezi 3 so ebyo byebimu ku bintu bibadde mu lusuubo singa omusango guno gubadde tegunasalibwa oba singa gubadde gugudde sayidi eri okay twawulira nti waliwo abaali badduse olw'okuba ensonga eno yaliwo mu kkooti therefore baali tebamanyi kikiyinza kuddako ku bwa kandidate bwabwe kituufu ekyo kyenawulidde kituufu nze ntina ne bamembers of parliament abaliko kati abalimu bangi kaabula kata baleme kwewandiisiza ku kaadi yaffe bankubiranga amasimu
nga bambuuza tugezeeko ne mbagamba eyeyambudde takola tatya so mugume omanyi bw'oyingira mu struggle mubaamu hiccups ezo ezibeerawo kati bruises ezo oteeka okuba nazo bw'obanga onooyogera olugero olulungi olw'obujulizi naye nga bangi nnyo bakita bangi nnyo baatya okwewandiisa nga bammemba okwewandisiza ku kaadi y'ekibiina n'ebintu ebyo abamu nga batya n'okuvaayo manyi abantu batya nnyo loss n'okulabika obulabisi nti memba wa NUP nga tayagala kulabika nga memba NUP emale ewangulwe so nga babeera eyo oba otambula n'omusanga mu supermarket nakugamba tulina mmwe naye kakisooke kiggwe kati bwe kyawedde kati baviiriddeyo ddala ne balaga nti bali wamu naffe nga bangi nnyo baatya ne badduka kuno okulwanyisa NUP olowooza kunaakoma ku musango ogwo gwokka ate si gwe guliwo gwokka bingi tegusobola I believe bino bya bufuzi bibaamu okwetega obulipo wateekwa okuba waliyo plan B ne C ne D plans gyeziri naye naffe tulina A brackets, B brackets, C brackets kwega buli plan tuteekateeka kubanga naffe tuli kibiina kya bufuzi actually tuli government lwakuba tetunayingira wali wennyini weeyina okutuuka naye tuli government namba erindiridde tulina enteekateeka nyingi nnyo kuba tumanyi ti bingi ebikyatutegebwa mu maaso awo naye wali ku nkomerero we tutunuulidde nga ebyawandiikibwa ebisomesa nti Yesu bwe yali nga ayagala ekitiibwa ekimuli mu maaso teyatunulira bulumi bwe yali nga ayitamu so naffe tumanyi nti bingi byatukoona naye tuli bamalirivu twasiibula nze namisindwa navaayo nga nsiibudde nti ndi mu struggle wateekwa okubeerawo enkyukakyuka ate nga ya mirembe ate nga ya mulembe gwaffe guno gwe tulimu okay Anderson walabye keesi eno gye yaggweredde discussion nagirabanga ku social media NUP ku luno ewedde nga n'abe NUP bagamba weetuli guno omusango tugenda kuguwangula comments zo NUP teyawangudde musango kubanga ebyawawaabirwa byonna teri kye baakutteko suspension omusango gwagiriddwa on technicalities nti nemuba muyina omusango oba temuguyina muwaabye kikeerezi so ekyo kikyagobesezza omusango naye mu Luganda tugambe tutya nti gwagobeddwa okusinziira gwagobeddwa ku bukwakulizo obwandibadde bwesigamizibwako nga kooti kyensuubira nti buwanguzi naye ekyo tekijjaawo musango bali endowooza yaabwe kubanga kati nze engeri gye ntunuulira nti eyawaaba ayina omusango ayina ekinyusi mu musango gwe mu nsonga ze andi ekinyusi ekyo ndowooza kikulu nnyo ate ne Wameri takyogerako actually Wameri siyinza namunenya kuba naye yakisanga mu kkubo tamanyi gye kyava naye in this particular case manyi lawyer ogenda n'okola ebintu byeyo mu kkubo gy'obikoledde n'ojja n'omusomeramu busomezi n'apiikingira awo naye nga kumubikola tewalikola so issue yonna weeri nze kyendowooza NUP nga yo yes yafunye obuwanguzi nti omusango bagudismissinze in their favor nti bali bandibadde bawaaba omwaka gumu emabega naye bawaabye wayisewo omwaka n'emyezi nga ne procedure tekyasobola kukola makulu naye issue yonna n'abantu bonna bwe balina okupiikingira interest is formation z'ebibiina by'obufuzi zonna zisinziira ku bigatta abantu nti tukoze ekibiina ky'ebyobufuzi nze Honorable Nsereko Walusimbi n'abalala tulina ebintu bye tukkiriziganyizaako era ebintu ebyo bye bituviirako okukola ekibiina ky'ebyobufuzi NUP olwaleero ekyali organization ekyali nga bw'olaba ne government organization eringa NGO nti registration eri based ku ebigendererwa by'omuntu omu nyinza okuba nina cause nti njagala kusavinga nature nenkweka ebirowoozo byange n'ebigendererwa byange mu kusavinga nature naye nga kyenjagala nina target endala gyenjagala okukola ki kati nenkuleeta naawe n'ofuuka memba ne tugenda mu maaso kyendaba nti NUP eyinza okutestinga time eyinza ogitestinga oba eyinza okugirema eyinza okuyita mu bukwakulizo buno n'ebisoomoozo byeyitamu oba eyinza obutabiyitamu given
the basis oba given the foundation kwetudde. Politically kiyinza okubanga mileage mpanvu obanga nyimpi. Kati NUP wero yali gesitalinze yagala kufuna bukulembeze naye memba waayo Osereka ayinza okumbulira osanga yabitegeera obulungi. Memba waayo eyakola ku mikono alina feeling egamba nti kino ekintu kyange ku mikono registration December kyova akati buli omu bw'atafuna kaadi asobola ogivumanga bw'ayagala. Ayinza ogivuma kubanga kati interest buli alimu alina interest. Butayina kintu kimutuuzaamu kugamba nti kino ekibiina nkiyina ku mutima. Bonna bagenda mu NUP ne batafuna flaga ya kwesimbawo. Olwaleero buli omu ayogera bibye. Lwaki? Nti interest gye yayina ye yamutwalayo yaggwa. Nagenda kufuna kaadi saagifuna. Nono afunye flaga singa taayite mu kalulu. N'atawangula kalulu. Ejja kusigala nga struggle. Kubanga kati depth y'ekinyusi kya pate kisigala. Oba ndi nina ekifo oba siina kifo. Ebifo byonna already ebiriwo biri appointed. Tebiri competed for. Kakati n'aliwo agamba nti after all loyalty zange nina kusanyusa eyampa omulimu. Kakati gwe atampa mulimu you can go and hang for as long as my boss is happy. Kakati ebyo byonna binafuya emirandira n'omusingi gw'ekibiina. Kyendowooza nti kyekigenda okugikosa nti bwe tuva mu kalulu kati fena NUP yateekebwawo okuyita mu kalulu. Wameri afune flaga afune manvuliye okufuna uniform. Nti uniform eno tugiyina bw'ogenda eggulu uniform yaffe ya manvuli ekola ki gyeri. As opposed to saying nti ono ataddewo ekikopo oli ataddewo omupiira oli ataddewo entebe ne bonna bakibiina kimu. Kati uniform eno eneenaazibwanga bavudde mu kalulu neesigala ng'ekyayimiridde olw'ensonga nti naye yajja ng'alina ekigendererwa competition. Mukama n'amuyamba n'afuna flag. Kakati flag eno egenda kubeera held etya ng'akalulu kawedde. Eno struggle kubanga struggle yonna oteekwa okulekawo ebibyo ng'olina ekibikulesezaawo. Singa otuuka nga ebikikulesezaawo tokifunye osobola okusigalawo ng'okyatambula, which is going to be a very big test for NUP. Even post election pre-election already tubiraba tetunagenda mu kalulu. Buli jukira basimbyewo ababaka ndowooza bali 12 bali 12 bali wakati awo ya parliament ku bifo 1500 ndowooza mu 20. Kakati kwabo bonna tugeze abantu kimu kya kusatu be bayiseemu. Bino ebibiri bya kusatu ebisigadde bisobola okupressinga ono ne kye bayita struggle kiyinza obutasoboka. Then bano abayiseemu intentions zaabwe ziri ki? Wameri tugeze ayiseemu, Wameri lawyer, Wameri asobola okulekawo omulimu gwe, asobola okulekawo byonna kafati gyafunye bamuwadde motoka obukadde wathi bukadde 2 omusaala wegwe. Wameri anaaba akyayina ensonga ne struggle n'eba ekyaliwo emuleetera okuba nti no memba w'ekibiina. Kakati ebyo byonna bw'oba obitunuddemu nga toyagadde kutunuulira kino kya leero n'ekyajjo, buli omu kati alina empewo, buli omu kati apressinga lwakuba alina flag. Gwe mbalira ababaka abaali beetaaga flag 5 abataagifuna nga lwaleero bakyali ne good books. N'alina good books yeeteekako kataaga kali nti abaakyagulanyi tebanwana. Nze neesimbyewo nga independent naye mpagira Kyagulanyi. Kakati bw'oba towagidde Kyagulanyi, bw'oba owagidde Kyagulanyi nga gwe Kyagulanyi gwe yasimbawo tomuwagira omuvuganya obeera owagira otya Kyagulanyi. Kakati kitegeeza already ebintu byonna bisaabulukufu. Omusango guno okuzaayo emabega obadde olesa analysis ya even after election naye okuzaayo waliwo ebintu bingi ebyeyoleka nti abakulu mu gavumenti baalimu mu issue eno.
omusajja Kibalama n'atuuka n'okugenda mu kkooti n'agamba omuduumizi w'amagye yampita n'ennaku ezo twali ffenna amagye ekiro ekyo ne gafulumizaawo briefing nti nedda politics ono ye yasaba okusisinkana oli kuno kubadde kulwanyisa NUP and government kigikubye ekigu politics bw'oba wali weesimbyewo you will appreciate two things. Omulamuzi omu mu musango gwa Besigye emabegako eyo ogwali gwe baali bamutaddeko ogukwata omukazi alina ekigambo kye yakozesa ekinene ennyo nti olukwe alina bwe yaluyita n'aga lwalukibwa mu State House ne lubeera executed by poor lawyers. Yes, politics yenna you will appreciate two things, influence and advantage. Bwemba nfunye advantage confusing NUP at its initial stages, I will take it. And toyinza gamba mbu lino bbanga ly'omwezi ogumu kitundu NUP gyemaze mu kooti tebadde shaken. It has been shaken. Naye ekyo kinzizaayo ne ku kyogambye bano bonna aba planninga kuleeta bano going to court doing, I think it was a mistake. Tekyali necessary. Bali abantu nalaba mwe mwazanya clip ya reception ya NURP. Nti ffe twali batamivu twakkiriziganya twali ku mwenge ne tufuna ekirowoozo nti tukole ekibiina ky'ebyobufuzi. Kati ab'ekinywi bandi balesse naye n'ab'ekinywi balina ensonga yaabwe kubanga bammemba bamaze ne kaadi emyaka 16. Kiba kibi nnyo ekibiina kyabwe okubayita mu ngalo just like that. Mugwezeyo mu ky'obuntu kati tuli mu mateeka tekyandibadde kirungi omuntu amaze ne kaadi y'emyaka 16 eyafuna ekirooto oba ku malwa oba ku bbiya oba ku walaji n'ekirooto kyabwe ne bakituukiriza omu yagamba nti twali tumanyi ekibiina ky'ebyobufuzi ekyo kijja kukyusa obulamu bwaffe. Omu n'atuuka n'okukootinga buli muntu yeebuuzibwako mu kati omuntu sekeye n'alemu bwebeesalako omuntu n'atuuka n'okugamba nti Kibalama aseetudde oluwanyi okuva eri wansi okutuuka eno waggulu ng'ateeka mu kibiina naye ne kigaana okukwatayo. Kakati waba ne discussion ezakyusa ekibiina ffenna tetuzimanyi, and I am thankful nti bazikipingidde balina engeri gye bakiplayinze ne zitavaayo kubanga zandibadde embarrassing engeri zonna gwisu zonna bwe yatandika. So bammemba abakaayana nti olwawo tebaafuna mu kibiina kyabwe oba oli awo nabo balina ensonga ng'abantu nga bo, naye kaakati engeri gye biri by'amateeka kyabasukka tekikyasobola kuba kya mugaso gye bali n'ekibiina kyagenda bakitwala tekikyadda mabega. So kati balina kukigumira. Omubaka Nsereko comments zosebo ku ruling NUP na kikyolabye kirinza okuddako tukwate ku nsonga mu namba lamusiza abatulaba mbebaza nnyo gye mukoze era mbebaza okubanga mutambulira ku mukutu guno ogwa NTV ne ku programu ene bigambo tebitta ruling ya NUP nze ndi munnamateeka sina kyenjogerako. We are servants of court. Fetubeera na kimu we are most obliged. That is it. Era nekesa nnyo okubeera nga mmala ebiseera byange bingi mu kifo ky'okwogera ku binaatwala eggwanga mu maaso nga nzira mu kudisikasinga ekibiina. NUP kibiina ng'ebibiina ebirala ebyagala enkyukakyuka tuboozaayo z'okuba nga baavuddeyo mu lwokaano olwo nga naffe bwe twali tubaddeko mu kooti paka mu Supreme Court mu 2000 paka 2013 okuliberating independence ya parliament n'ababaka. So kino si kipya nnyo era si kya kitalo nnyo. It is one of the stages buli omu gy'ayitamu in their political phases mu politics. Kuba ffe twagobebwa mu kibiina mu 2013 ne tugenda mu Court of Appeal ne batu slapping costs za 16 billion my friend against the state ne batugenda tufulume ne parliament, you remember. Ne tugenda mu appeal mu Supreme Court gye twawangulira mu 2015 ng'olwaleero liberation eriwo ku muntu yenna alifuuka omubaka alijja n'aliddako nti ekibiina tekisobola kulagira nti ove mu parliament n'ofuluma. Kale nzaawe ebibiina nabita naddala ebitali mu demokrasiya, ebibiina ebitali mu demokrasiya nabita.
ebibiina ebizimbibwa ku musingi gw'ensawo kujooga kumanyira abantu kubalagira nti abantu batuula eyo ne balagira abalala ekyokukola ne bwe kiba kikyamu. Nze kati okumbuuza ku nsonga y'ebibiina nekkesa okugendako kubanga ensonga ezisinga obukulu ly'eggwanga lyaffe. Kakati ffe tugenda ne twadoptinga democracy olw'okuba nkola y'abazungu. Abazungu bo tebalina mawanga, tebalina bintu bingi bye tulina ebitwawulamu. Ffe ne tujjayo eri copy and paste. Kakati bw'obuuza Kaabe ono muganda wange twali naye mu NRM nti n'omubuuza ebigendererwa byayo ki era esobola okusurvivinga nga mwami Museveni taliiwo. It's really difficult. Ate nga ge mazima nga tubadde mu open talk, you can realize that there is no political party in Africa that has the muscle nga teri mu buyinza either to easily take power or to even retain power ng'evudde mu buyinza, because you see tetulina level playing ground. Naye ekiri ku minzaani wano kyenjagala okulabula bannanga ab'NUP nti kiri ekintu kimu nti bw'otandika okukubira engalo kooti weetegeka ogikubira engalo ne mu kirala. Leero favoring enkya teri ku ludda. Wameri ye kyakimanyi ffenna tuli bannamateeka era bw'oba okuba engalo olekamu reservations. In fact ye ayina kugamba nti that was the strength of our case. A goal is a goal. Oba yabadde ku technicality oba yabadde ku ki, that's the goal. Oba waliwo ne ruling eyayimirizaawo President Museveni mu 2001 naawe okimanyi nga oli agamba nti newankubadde wabaddewo okubbira naye kwabadde tekumala kukyusa gyavudde mu kulonda, naye ng'ate ssemateeka agamba mulina okuholdinga akalulu akali free and fair. Kakati ebyo byonna goolo eba goolo, oba yayingidde na mukono oba bamulanze n'ambazzi, kakati NUP eriwo mu mateeka. Naye nze kyekiri kye mbagamba nti waliwo kuwa wano ne bagaakomba ku sukaali ne bamala ne bamuzaayo wansi wa sukaali ne bateekayo omunnyo oba ekigaji ne bagaa katinywa. Enkya bw'onooliirako sukaali ng'alimu ekigaji wansi towoggana kubanga olwokkiriza. Kati first of all Victory mu kino eri bano Banderson tokyasobola gga nti mu Uganda temuli democracy ate kooti gye zikola nabo basiko walingira kyovola nze ngenda kitono mu kwogera gundi kubanga toyinza gga nti kooti y'emu eyakuwadde ruling ekufavoringa bw'eba ekutta omuntu oneemugira ekirala eba kooti mbi. N'olwekyo marking ebigambo bye. Naye Abaganda bagana ne woosuza olumu okola ki? Obalawo era weebazaawo n'oga nti owaayi omusajja yantambuzaako n'antuusa wano. Kyekiri kye nkugambye nti whether it's on basis of technicalities, the lawyers abaakibalama should have foreseen this. Ffe tukimanyi mu civil procedure rules, time is time. Bw'oba oli out of time nenki arguinga nengireeta nti my lord ono amenya amateeka wano guno omusango baakola ki, but it could swing either way nga bwana Ameri wagambye oli asobola okuvaayo n'agamba we shall not rely on undue technicalities tugende maaso. Akimanyi abalamuzi abamu babadde bakikola. Omulamuzi n'agamba nkitegedde it's out of time but in the interest of justice and fair hearing n'agamba article 28 n'amala n'akootinga awo n'agamba court shall not rely on undue technicalities n'agamba tuguwulirize mu merit yaago, but the time was not there. Then when you look at good faith, Kibalama ne bannaabwe abaleeta kino tebakireetera mu good faith nti baali baagala kibiina. Buli omu yali akiraba nti they were using court as a theatre ey'okutuukiriza ebigendererwa byabwe. N'olwekyo abantu abafaananako nga Kibalama ne banne abalowooza nti bannammwe baba bagenze mu kalulu okozesa kooti okubasiiga ekifaananyi ekibi, obwo bubakeeredde. Omulamuzi yabalaze nti kooti si kyakuzanyirwamu kubanga NUP ne Bobi Wine n'abalala bw'obawaabira of course balina okwedefendinga, otherwise judgment will be entered ex parte. Kakati obudde bw'omalidde muno, sente z'omalidde muno. Kwanza nzijukira baali bamubuuza nti oyina ettabu yonna ku bantu abeesimbyewo nti sirina ttabu, kati okimye ki?
omulamuzi naye n'atabula. Did you explore internal processes wa challenging anoga nti bannaye tuyite delegates conference empya? Ekyokubiri wayandiikirako electoral commission n'ogamba dde nsaba mutukomperinge tukole bwetu. Naye n'ezo merits nga tazigenzeemu akulaga wano nti waloose ddi okujjukira nti baakojjako Owulidde Anderson kyagambye nti omuntu ali mu buyinza bw'afuna chance ekuconfusing ekutabula. Definitely ekyo kye nagambye nti kyenva njagala nnyo mu kifo ky'okudiscussinga ekibiina to discussing the wider picture kubanga at the end of the day Mwami Anderson ne government yaabwe nze kyenjagala obabuuza kiri kimu kiri ekintu kimu tuli wano ffenna President Museveni ono ye DC we era ye president kati wano we tuli mu studio bwe twali tugenda mu lockdown yayogera ebigambo bino wammanga ffe abasinga gye twawakanya nti ekisooka tewabeerewo banka ebowa kintu kya muntu mu kiseera kya covid bakabowa ebintu by'abantu bameka nebisasuddwa nebitundibwa so kakati abaguza ne bagula eri eno mutungo eno wa musajja w'embalala eno mu kibuga ebintu by'abantu bakola ki babitwala president atunula eyawa abantu assurance nti nze ali ni charge eggwanga lino era mbakakasa musigale wakanga temukola tewabaawo gwe bagoba mu njubu kulwale nti be bakasuula ebweru bali bameka bayitirivu. We should create a system where leaders are accountable not because of what their party promises but even according to their individual promises. So okumala wano obudde twandibadde wano nga kanso wa Mary tumubuuza nsonga za kibiina kye nti kati kiri kyawedde mwebale nnyo mwebale ddala kati tuli mu lutabaalo ffenna tunoonya kusuuza Anderson Mugaati ffe tuleeta ki? That's the second question. Kuba luli oluyimba lwawedde kiddako kati nti oba tuze independent oba tujjidde ku lyato musajja watu Victor Kamenyo naye yaliwo NUP nzijukire yajjira ku lyato kakati yo yagala muga nti mu lutabaalo taliimu himwali naye anoonya buyinza naye yajjidde ku lyato abalala babawangalabi abalala bambazzi abalala babugaali naye bonna banoonya ki buyinza waliwo musepiki waliwo yagambye akabonero piraawo nti muveeyo tubyekolere oba mmwe bibalemi kale but at the end of the day nze njagala tushifting discussion eno ebeere issue based. Yes kati buli omu waali fe abeesimbyewo obwannamunigina weetuli waliwo abeesimbiddewo mu bibiina weebali waliwo n'ekibiina ekikutte obuyinza kyekiseera kati tudde ku Mwami Anderson atubuulire oba ye yeegomba ebiriwo kati n'abantu ze mubuulizaawo ebiri simple nti gavumenti ya Mwami Anderson ye DC ne president wano wetulise era bwe tumubuuza n'authority sebo mukama waffe masiki zaatuusa z'abaana b'essomero ze mwabasuubiza okuva essomero lwe mwagamba gaggulewo kamera yiri gwe president waffe wano Anderson awuna Anderson the bit of the discussion a generation yaffe is that you know we are not in a competition per se but it's good to sharing views era ne Mwami Anderson singa omubuuza nti listen nti ffenna ng'abakulembeze bano bennyini babadde bafulumya abakyala abaskiringi ne mubawa ebyalaani n'ebirala and you know it very well era ne mubyenyumirizaamu naye bwe kituuse kutunga masiki ne muzikwata ne muziwa kampuni ya musigansimbi emu kakati mmwe be mutraininze muba denyinze n'opportunity show me cause as to why they should support your party. Okay. Eddakiika zitambula ampuliriza lwaki bandi bataddemu obwesi nga biliyoni 19 bwe zituuse mwazikutte ne muzibajjako dakiika 23 ezibayokolesa bwana Walusimbi njagadde nkijje wali si mu mwoyo mubi nti abe NUP tubozaayoza naye kakati of course ebadde casing eri controversial ekyo kyawedde mu buli ngeri ebadde tayinza butayogerwa lessons zange bbiri zembabuulira ekisooka bisuubirwa omuntu yenna kasita otandika okusitula ensingoyo bayina omukulu nga bw'agambye of course government takes the opportunity okuslowinga down mu kuslowinga down ze ziri endobo zekubira wakati w'ekisaawe mu midfield ebyo bye birimu nti mu kooti nakinaki naye nze kyembekesa okukeererako kati okwogera kwe kugamba ekigambo ekigamba nti kaakati kooti yeebale nnyo era kooti esala mazima kubanga
olwaleero wegasaze enkya oyinza okudda ng'akalulu kawedde n'oteekayo omusango bw'emala okusala tokaaba. Okay. Okusookera ddala president ekyokugamba nti nno ebintu bya banka naki serekoloya asobola okumanya nti eyo position n'okuteekawo etteeka ery'ebyobulamu bamala kugenda mu parliament okulifuula etteeka erya public health act okuteekamuko ennyongereza endala naddala bino ebya covid regulations. So tosobola kumala ne bw'oyogera ekintu kisobola okubeera challenged. Ekintu kya courts kya banks okubawa ebintu, it would be in good spirit nti omuntu yenna ebintu bye tebiboyebwa, naye banka bwebyange eri protected by the law, etteeka ne president tasobola kulinvokinga just like that. Wabaawo emitendera egiyitibwamu. So ekintu ekitali alayini. Are you trying to say either president tamanyi mateeka 2 o tawabulwa mateeka 3 oba tategeera by'abaayogera? No, byayogera abaabitegeera. Era nekyabaayogedde bw'agamba nti no waliwo abaabiwuliriza, waliwo abaagamba nti okusinziira ku president, awo n'abaagamba okusinziira ku mbeera ne bali schedulinga loans payment terms. Waliwo abaasonyiwa abantu be babanja n'agamba nsereko tubadde tukola okusinziira ku mbeera teriwo n'asuspendinga ki banka yo nga banka ekolera ku sente neewole. Kyemanyi nsereko naawe olina b'obanja nina kyenjagala okuleetera nti pulezidenti w'eggwanga gwe gw'oli mu kifaananyi kye yayimirira yatuula ku TV y'eggwanga. Anti mpulira leka nkuddemu kye ngamba. So the issue eriwo nti eya technicalities, how do we deal with it? Omuntu gwe nsobola okufulutinga mu kintu kino, and I have done it before, ye Ministry of Finance, ye Bank of Uganda, kuba be ba principal. Anti kye ngamba president alina amusigira, alina abasigira abakola. President akola minister wa buli kimu. Lwakuba oli ya de facto gundi. Kakati kyenenya Ministry of Finance ne Bank of Uganda kwe butatuula wansi ku harmonizinga nsonga zino. Yo kenyini ne comparinga banks. Naye ogenda okwekanga nga ne loans ezisinga eziri mu saturation tesiza Bank of Uganda. Ng'abantu abamu walabye ekyabadde mu musango gwa DTB. Omuntu yafunye sente okuva Kenya. Neham. Sente yazijje Kenya. Kakati sente ze Kenya gwe Bank of Uganda tulina bwogenda ate kutandika genda ogende Kenya. Bank of Uganda regulating okuregulatinga tekikufuula owner. Okay. Yes, okuregulatinga tekikufuula owner. In as much as you can regulate tekikutegeeza nti yo loan sebo omukulu ayagala tuganda president yalimba oba teyali tategeera bya. Ogenda okwekanga technicalities eziri mu katale. Zidictating anti terms must stay and you have nothing to do about it. Naye sente ezivudde nga ziri mu controlled under Bank of Uganda ne indigenous banks. Ogenda okwekanga nga ezo banks ziri scheduling the loans. Ero gugenda onoonyereze buli abanja, buli abowa ebintu, buli atwale sente abuzo banka ki. President yasuubiza radio. Okay, president wa Uganda yasuubiza radio n'asuubiza President wa Uganda si president we Kenya. Ate si CEO wa mawanga ne financial institutions endala ezigenda maaso. Anderson, finally on the issue of NUP. Yes. Omusango kati guli settled. We hope tewali wagenda kuchalinga. Kati olutalo lusigadde munda mu kibiina kyammwe ani yakutte kadi ani ebintu bwe bityo. CNUP yokana yene NRM pulira NRM abaseke batandise okusinkana bana abesimbyewo nga ba independent bagezeeko okulaba oba bavaamu. So mu mbeera eyo mugenda ku reconcilinga mutya mbadde nja kujjayo kano omukulu ke yagambye aka technicalities nti tebagenze mu merits. Omanyi toba na merit nga tolina procedures ola kutuusa maaso g'omulamuzi. That is the beginning point. Nti so oku underlookinga win eno yeja ffe mu mupiira tugamba teri win mbi. Yes. So that is not true. Nekirala
sibadde Bubezi lawyer abadde ku Streetwise movement nensanga Nuup Anderson go wakoze allegation yes exactly mbadde part and parcel of the process okutuuka Nuup wekola ki weeri manyi how we joined this part okuva ku inception ekirala nti abo bonna abatuvuddemu nga tumaze okugaba kazi for example taba mwesigwa oba mwesimbu kugamba nti NUP buli atafunye kadi atucastigatinga ewaabwe speaker wa parliament vice president waabwe oba deputy president yabadde Namisi Bulambuli Sironko ng'agezaako okutabaganya abaluzinze mu NRM primaries ne bwe yatuuse Mbale waliyo meeting gye baddemu ya reconciliation omu ku bamemba abagenze ku independent card ne bamubuuza nga meeting ekyagenda mu maaso nti munaatabagana n'agamba ne meeting eno simanyi lwaki bagiyise bye bali musimanyi bwe bigenda nze banyimye ekikaadi kyabwe abantu ne baŋŋamba ffe tetwagala kaadi twagala ggwe so tekiba fair kulowooza nti abantu abayomba olw'obutafuna kaadi bali mu NUP wokka ate ewaabwe kirina bubi nnyo so kikulaga nti that is always going to happen naye tekitegeeza nti buli atagenda kufuna kaadi tagenda kuwagira cause ya change that is different ayinza okuba nga ali dissatisfied naye ayinza obuta crossinga over okudda mu NRM okwongera okunyigiriza bannayuganda ate nga kyazze alwana okola ki okujja of course ng'ekibiina tulina bingi bye tukyakola nga bwe bakugambye amakuli baade batutema niwe bakukuba endobo ogwa wansi n'omala n'osituka n'okuba free kick n'enywa so naffe tukimanyi nti tulina bingi ebyokukolako as of now tukyafocusinze ku how we can strategize and take positions okubanga tukyusa obukulembeze because tekimala kugamba nti twagala kukyuka bwe tuba nga twagala okukyusa eggwanga lyaffe Uganda mulimu ebintu byetugenda okwenyigiramu wadde nga tetubiwagira for example tetwasanyuse lwakuba omulamuzi yatuwadde win twasanyuse kubanga twafunye win regardless of ani agituwadde nga bwe tutudde wano n'ogamba nti mukulu Nsereko naye yesimbyewo nga a member of parliament Kampala Central independent exactly naye nga yamunominatinze ye Simon Byabakama chairperson of electoral commission bwa celebratinga olw'okubeera nominated tekitegeeza nti agambye nti Byabakama kankanya nnyo exactly nako kayinza okumuwa nomination mu kumulangirira wano ne kamutega ki gondi ekigajji so that is a common position nti naffe tetutulinde nnyo musasekaana naye tulaba nti wano tuyiseewo omuziziko tuguyiseeko we are now focused on what is going to happen so as the NUP naffe tulina reconciliation meetings etubadde nazo actually si kituufu nti buli gwe tutawadde kaadi atucastigating nga bangi nnyo bajoininze dda abantu abakola ki abayiseemu ate bangi nnyo basazeewo ate oli bwakola statement n'agamba nti nze saafunye kaadi neesimyeyo nga independent naye mpagira Kyagulanyi kikulaga nti omuntu ayinza obutawagira kintu 100% it's acceptable n'ogamba nti zaase no sijagala naye akawowo nkakola ki nkamatira kanyumira naye nga yo nga tiimu olw'obutatwala bikopo so kati omuntu yakulaga nti akyalinamu element y'okubanga awagira enkyukakyuka etutwala mu maaso so ng'ekibiina for example ligenda kufulumya program manifesto because I've been part of the policy team ya drafting program ya campaign ya Kyagulanyi n'ekibiina okutwaliza wamu after nominations nga 3 tugenda kufulumya program eri bannayuganda tugibaguze tulage nti omuntu eyasayinize n'ayendosi nga Kyagulanyi nga president addako omuntu agenda okulonda gundi nga member of parliament bino bye twagala tutambulireko okutuusa nga tuleese enkyukakyuka mu Uganda so si kituufu nti bwe twamaze okuwangula omusango guno nze kwempita okuwangula ye kwatayise akuqualifyinze n'agamba okuwangula kuli awo naye kati of course ate bwe tugenda mu merits tuba kugenda mu merits y'omusango ate ndooza twaliwangudde nnyo kubanga gye bawaatira ne basaaniika n'engeri gye baadde baagala okujjulira mu kooti wali badde weewuunya ebiri emabega w'omusango gwa NUP in fact abamu kyatukosezaamu nti tegwagenze wali mu kinyusi kubanga evidence yali badde embarrassing in fact kyekisinga obukulu mu musango guno nti kibi nnyo okubanga state agencies ziyinza n'okutuula ne ziplaninga ebintu byezibadde ziplaninze mu musango guno y'ensonga lwaki omulamuzi yeesibe nnyo ku kintu ky'okukola quick cash olw'ensonga nti obujulizi obuli ku record obutaavaayo bulungi bukulaga ebitongole n'ebyekuumaddembe abanene boyita abanene mu government departments ez'enjawulo nga zitudde lwa kintu eki
ku disorganizinga kibiina ekyo ng'ate n'emiwendo gye boogeramu mu ssente giri mu buwumbi na buwumbi. Okay, I think ekyo tukirekawo nga comments wetuziwadde, we will leave it at that. Then tugende ku nsonga enkulu ey'okulonda, of course akakiiko k'ebyokulonda omubaka Nsereko dates wazirabye babalonda nga 14. You have less than 70 days okwekuŋŋaanya mukole campaign nga ku buli kyalo Wameri alina misindwa gye yeesimbye. Buli wogenda okuba olukuŋŋaana abantu 70 people tosukawo ninze kulaba mubaka Nsereko bwakuŋŋaanya abantu bensanvu ow'ensanvu mu omwamugobe. I know. Amugambe va mu lukiiko. Of course, simanyi yawadde magezi Electoral Commission ku namba y'abantu 7 oba bo bwe babye 7 corona tebamufuna. Baba beewadde amabanga. Lwaki bwe babe 2 ne beewa amabanga ontegedde kyegamba. Logic mu math simulaba waava nti bwe tube 7 ne twewa amabanga ate bwe tube 2 era ne twewa amabanga. I think it's the space that you occupy that matters. Bwe tube 2 nga tuli mu kisaawe naye ne bwe tube 10 nga tutadde mu kafunda bwe tusobola okufuna COVID. Anyway, all said and done, mu Luganda waliwo enjogerega nti baba bateeka kumma tozira. Fenna tweteekateeka kuva dda era tukimanya abalonzi gye bali. Kyandibadde kirungi yenna buli anoonya akalulu n'atuukirira abalonzi. Naye tukimanyi bulungi nti mulimu bye bateekawo bannaffe okugezaako okuslowinga down progress yaffe. Ekisooka kiri kye wandyebuuzizza nti kijja kitya nti nze member wa parliament nyina ebbanga ddene nnyo okusinga presidential candidate ocampaigninga nga nze nyina emiruka 20 gyokka. Presidential candidate alina districts 146. Kino kifavoringa ba incumbents ababaddewo ge mazima. Wakati nsaasira munnange Wameri atandika butandisi kalulu alina okutambula mu byalo byonna wanaatuukira kino aba yakakituukamu wali nga bamuziyiza kino bwe kiti. Naye okukonna okusoomooza kubaawo. Kye nayagala okugamba abantu mu kalulu nti nze ebbanga lyemmaze nti bw'oba gw'ovuganya akutte ekintu ng'oyagala kimuggyako kozesa amaanyi mangi nnyo okusinga y'ekyakola. Okozesa obwongo emirundi 10. Buli we yaleka ng'azimbye abakulu bano balina komiti z'abantu 33 ku buli kyalo, which is good. Kakati ffe abanoonya obuyinza zimba 3 ku buli kyalo. Kwanze enjawulo yange nti I appreciate nenga nti ono gwenvuganya nti kinaakirina tie naye njagala kumuggyako mupiira ogwo tie bw'aba ayina 10 ffe ekisaawe tukiyingiremu aga tukiyingiremu 3 bw'aba ayina 3 tukiyingiremu 3. Ekyo kye kiyinza okutununula kyokka mu luno olutabaalo lwe tugendamu kubanga kkiriza obagaana kati nze nnyina abantu kumpi emitwalo n'emitwalo ne bongamba 7 kiba kitegeeza nyina okukeerako kati nange nyina okukyusa timing nyina okukeera n'ensiiba mu field kitegeeza sobola kubeera mu parliament ekyo kisitaifolinga emirimu gya parliament tebabawe mu break assuming I know there is no etteeka lyaffe terigenda gamba ngako mugende mu luwummula okyasaavinga naye nga n'ekyo tukijjeemu saasira abantu olwo tuyisiŋŋanya ono ayita muhoolo ono ayita waati ono adde eno ono atambula ati ono asinkanya ono noono bwatyo ne bwatyo. N'ekirala ekyokusatu nze kye nandirabye mu kino nti Electoral Commission yandibaddemu n'obwenkanya n'ekimanya nti akatale k'owino bwe kaba kaggule nga mugendamu abantu kumpi emitwalo 15 sikiwa nti waliyo laale eyenkana n'abantu ababeera mu katale k'owino oba abayingira mu kikuubo. So tukkirize nti ku 2 kuliko alimba. Ekisooka COVID tukikkiriza gyali naye era ffenna twakkaanya nti we can live with COVID ne tubeera naye. Hati njagala ombulire bwana wa Lusimbi airport nzigule abantu batambula n'ensi endala zitambula. I believe COVID yakozesebwa ng'omukisa abantu abalala batambulizeewo ebintu byabwe. Ne Electoral Commission kino kijja gikwatirayo lwa nsonga njagala mbaleetere ekibuuzo ekiri logiko.
mweke nyini bwe tugenda mu ggwanga lyonna kafyu ya bodaboda pikipiki ekoma saa 12 njagala ombuulira omuntu anaatambuza atya empapula ze ne beejenti be nga bamaze okulonda kwennyini n'okubala kuggwa bayisaawa emu 12 tumaze abantu babaze ffenna tuli kati mu reality obululu buwedde 11 ntambuza bigere okutuuka ku district baaba electoral commission buli wamu banaabaawo n'emmotoka curfew eri useless as we talk now tekyali ya covid okujjako ng'erina ekirala kye addressing kuba kati bannaffe si mwoyo mubi ate tetubawalana naye naffe tubabuulira realities nkuwa district ng'eyo Rubanda omuntu okuva ekyalo kimu Rubanda paka ku gye badeeta ku Tale Center result sheet you're talking about 50 kilometers omuntu agenda zivugana ki polling station to polling station aleetere candidate we agent notices tebalina motoka ge mazima epadere tebalina motoka enamisindwa mu nsozi enamisindwa waliwo bw'otuuka no parking emotoka ne pikipiki nga mwina kutambula nani motorebo yes nga tosobola na ovuddeko n'ekyo egundi ewannambese ebuduuda tosobola nga olukondo luli bwe ruti eizo otambuza bigera abantu bali waggulu ku lusozi Agnes Nandutu yali nga ne piki ndowooza yennyini kakati the reality in an election yeeyo gye tulimu nti candidate omu ate yasalawo amateeka mutuzanyira President Museveni agenda kulwangirira nga candidate naye ate avenga yabuulira abantu bino wammanga nti ekisooka nze akyali president wa Uganda ate kyekituufu abagayi kaakati mwe n'abanvuganya mwenna mukyaliko kafyu mwe n'abanvuganya mwenna mujja kgendanga ku poliisi mufune olukusa okukola kino ne kino waba Anderson ndabaawo asekawo nnyo kuba advantage eri gye yabadde agamba yakimanyi nti aguyina naye remember kino ekifaananyi nninga akikubira abantu mwoyo mulungi nti bw'oba tuli mu mupiira nga gwe express tugeze nze vira nga mukulu express gwolonda baleefu gwobasasula gwoleeta abakuuma ddembe gwossa amateeka n'ambulensi gwogiina omukisa gwennyina kutebera mu senta nze kuba n'abawagizi bangi nti bw'oba obba tweyiwe mu kisaawe oba guyiika gukole ki oba guyiika otherwise twali tukyali wakati wa mupiira Anderson yennyini ajjukira president naga nnyina be nagobye mu electoral commission ye kennyini baali tebakola bino ebintu bya biometric bye nabagamba bamunyiiza n'abagoba naye oli n'agamba chairman nti bali beegobye bagenze ne beegoba ale retirement please bannange kakati omuntu ye bw'abajja gy'oli obwenkanya abusuubirayo atya kwegamba n'abantu bayingira mu kalulu bwana wa Lusimbi ng'akayingiramu lwabutaakayingire naye ng'ali ku kiri bateekateeka kumma ng'okola ki ng'ozira n'olwekyo embeera gye tulimu nkalubu nnyo bwetyo nti newoona ateeka ekipande ateeka esisa ejjayo kikyo ebyomukulu gyebiri ebyabalala abavuganya babijjayo ku ddakiika emu n'ekitundu ebulayo 11 singa tukisanga ekifaananyi bwe kitalina kuba n'obabuuza mmwe bakulu mmwe owuningawa katukomewo ojja kwongerezaako awo ddakiika zino zitambula obudde bwolekera okwera essaawa 4 zennyini tugenda kubanga tukomawo naye osobola okuweereza ekirowoozo ku namba yaffe ya WhatsApp bajja kuba bagikulaga wansi awo okay yiiyo 078 2 7 ebimu ku birowoozo nja kusobola okubisoma nga bwe tugenda mu maaso n'okukubaganya ebirowoozo ku Twitter kwetuli kozesa hashtag ebigambo tebitta tukomawo tovaako candidate wogenda okubira okola olukungaana lw'abantu 7 nti alina kusooka kufuna olukusa kuva eri poliisi si mulimu gwa poliisi oba RDC oba ani okuwa olukusa kati tuli mu campaign bantu bafuuse ba candidates era tusaba poliisi balime kubatawaanya poliisi ba RDC ba RCC ba Anderson Bulola muleme okutawaanya abesimbyewo
after nomination baba bafuuse ba candidate oyo yakulira akakiiko k'ebyokulonda ow'ekitiibwa omulamuzi Simon Byabakama bwe yabadde ku mukolo gw'okulaga ennaku ez'okukuba campaign n'okulonda za local government n'ababaka eza president ajja kuzitulaga nga nomination ziwedde. Police simanyi emirundi mingi bazze bagamba police obuteyingiza mu issues naye bwe tujja genda ku police masawo nga tumaliriza ekyennaku ez'okulonda n'ensonga endala oba kisoboka SOPs zino okuteekebwa mu nkola abantu 7 ku rally. Anderson. Kyendowooza Electoral Commission saawa zino erina okukkiriza nti circumstances dictate tebasobola kukola independently. Singa banagezaako okukola nga bo bwe balowooza nga tebafunye kuwabulwa okuva mu abo abalala bekikwatako kiyinza okutuleetera obuzibu. Electoral Commission nga yo si law enforcement agency. Kati bw'okola enforcement strategy nga togaseemu bekikwatako ba enforcers nga tebakuwadde guidance wekanga nga nebyotaddeko bireeta obukuubagano bungi. Ebiseera ebisinga ebitongole ebikuumaddembe bivumaganyizibwa oba biteekebwa ku nninga okusinziira ku mateeka agaba gateereddwawo kuba bo ba enforcement agencies ate bo tebakola mateeka. Amateeka gonna agaliwo, judiciary erina amateeka gaayo, NEME erina amateeka gaayo, KCCA erina amateeka gaayo, bo bakusindikira busindikizi mu yeye gw'amateeka to enforce. Ekituuka mu kiseera nti gwakola enforcement ate olabibwa nga ggwe atadde ebizibu ku bantu ekitali kituufu. Electoral Commission okugamba nti abantu 7 okusookera ddala okusinziira ku ki kuba ekyo nakyo kikulu. Bwebanga okusinziira ku space ndowooza bandisoose ne batunula nti bw'oli waba waliwo ekisaawe tugeze ensereko koolo wamuwadde Old Kampala. Ekisaawe kya Old Kampala okuba nti ye meeting point ye. So what is the essence of abantu 7? Ekyo kimu. Ekyokubiri tugeze oyina meeting mu Kisenyi osobola okukontrolinga gwe nsereko abantu 7 okujja mu meeting. Kitegeeza burden ogitadde ku police kubanga ogambye police temubyeyingizaamu ate ogambye ensereko abantu 7. Kati ensereko bw'abeera n'abantu 2 police ekole ki? Ebeerina kujja kukwasa kiragiro. Police ekole ki? Kuba ogambye temubyeyingizaamu ogambye mubaleke. Kakati Electoral Commission erina confidence mu nsereko ne banne okukola ekyo kyennyini Electoral Commission kyegiragidde nga teyina enforcement tekisoboka. Kitegeeza police erina kukola ki? Erina kujja. Ekyokusatu bw'oba okoze road map nsereko omugambye alina kubeera mu Old Kampala, oli omugambye alina kubeera wano wa Bakuli. Kakati ojja kwekanga nga proximity ya meeting point eri etya obanga eri yeeyo ekuŋŋaanyizibwamu ebifo ebirala nga 4-5 byonna meeting point yaabwe eri etya eri emu. Naye olw'okuba gwe tokimanyi ojja kugamba buli muntu gojja kuba mu parish bweti parish naye nga meeting point ya parish ezo zonna eri egi. So how will now police come in to arbitrate okubatabaganya ng'ate wagigambye tokola ki? Tobyeyingizaamu. Ekyo yinza okuba mu kugaba olukusa kituufu, yinza okuba ng'ontegeezezzaako naye by'ontegeezezzaako ate bikontana. Nina kuwabula. Okuwabula kitegeeza neeyingizaamu. Kaakati nze nga RDC naawabula ntya ng'omaze okuŋŋamba teweeyingiza mu kintu kino. Kubanga saawa zino ekintu kye tunuulye tuli mu kalulu naye toyinza kugamba nti tutandise competition teriimu refari. Tutandise competition buli omu agenda mu kisaawe naye tewali refari. Buli omu akozesa amateeka g'amanyi. Naye ne bwe tuba tugenze mu kisaawe
nze nali ndabyeko omupiira nga gulimu red card 3 mu mupiira gutya gumu oluusi mu sayidi zonna oluusi ku sayidi etya kitegeeza buli omu amateeka agamanyi naye waliwo wekigenda okusukka ku kya bulijjo kaakati tetusobola kubeera mu mupiira guno of which I think kikyamu tetusobola genda mu competition zino nga teziriimu refari kubanga refari already omugambye sigale ebbali ndabira ku katebe kaakati oli bwe banaamutema ng'adduka ku VAR alabako ng'amala akomawo ontemye red card fuluma nga muzannyi muno yakugamba fuluma tugenda kufuna challenge mpozi katono era bwe kiri tugenda ero kyennyini ky'obuuza kyennyini omukulu kyabuuza era omukulu mbadde sizze na ssente zange nandikufuuyeeyo ku ssente wano ku mpewo kubanga omukulu abuuzizza mu nsonyiwe kiyinza okuba kimenya amateeka okufuuwa DC naye ate nkufuuye ate babufuuyeeyo ebiri DC agambye nti VAR omuzannyi omu yagikontrolinga anti ye refari kamalirize point ya omusambi omwali olwaleero nga Nsereko bwabadde agamba NUP nti toserebulatinga lindako kaakati Nsereko ajja kutuuka ng'amuvuganya amulumbye gyali nti wano ffe tulina okubaawo ojjukira ekyali mu kalulu ka Kyaddondo East bwe baali balwanira ekifo ekyawampeewo ono alekitinzeewo gundi stage ye naki naye ng'ate alina okubeerawo muki mulala kakati bwe zinaatuuka nga waliwo conflict wakati olwaleero bajaguza olw'okuba kati bagambye poliisi you watch naye bwe kinaatuuka nga beetaaga poliisi kubanga toyinza kubeera awo n'ogamba nti teweetaaga poliisi teweetaaga gundi ne bwoba gwe Nsereko candidate ali ku VAR ya poliisi tutunuulire nti mu buli ngeri yonna toyina bw'oyinza gamba poliisi na bikutongole bikuumaddembe nti sirika tunula toyina bw'ojja bagamba nti olw'okuba ba candidates kati mukole bye mwagala that is unacceptable and I think a protest should be made. If it is not made, I am making it. Chemanyi Electoral Commission bino babiraba kyenjagala batunuulire nti waliwo technicalities ze batatunuulidde ezigenda okuvaamu obuzibu and obuzibu obwo bujja kuba cross cutting. Does that mean byabakama ne banne batudde ne basala without consulting? I am assuming so okusinziira ku communication genda byo ku TV gyobadde oplay nze nabadde ndowooza mwakoze harmonization muli ku page emu distancing security into the matters of public issues is a mistake. Restricting them. Issues should be nti tubawadde guideline and still wa obuyinza abantu abamanaging ekitundu to take decisions. But you see Anderson, of which bobanga security in itself tewali atajagala nategesa abajagala mu mwoyo mulungi. The issue is taking sides. No, that one is and being biased. Era kiretamu chairman wa Electoral Commission oga wait a second. Is the red flag of NUP gye raising during consultations. Tinebwe tutwalayo baluwa ya kusaba olukusa era batugaana. Nebo tutabasaba era batujjawo. Kyovola nti avuddeyo n'agamba nti listen. Naye ayagala kuwasa atinganga yerefu. Naye obuzibu we buli mwagala mube barefu babiri mu kisaawo yetapo azge mazima era omugaye nti obateeka ku notice kusane wameria akole comment okumaliriza nakyo nze point eno njiraisinga on a cross cutting level side zonna era saagala nti enamba eri entono esobola okubanga ekola contrary to what is expected, but the majority are doing this. Waliwo discussion ekirala eggulo NRM yayise bafulaga ya bitano ogwino ogwo mukolo naye nga Electoral Commission yagambye muyita abantu bameka Kiwanda ye yabadde nsanvu kyenjagala okulaga era ddala kyekyo kyenjagala tutunuulire nti ebyobufuzi tebiringa bw'otunuulira nti meeting ya kika
buli omu feelingize mu politics eyabemboga emiti tezikwatagana feelings za politics tezikwatagana tezifaanagana buli omu level ya support gy'alina eri omuntu eyawukana ne actions zaawukana so electoral commission ndowooza kino omupiira si gwayo egukasukidde ebitongole bikuuma ddembe to use kati n'okuyingiramu it is going to be illegal oli ajagamba electoral commission yabagamba temuyingira wano naye nga kyakola kikyamu aganye okugoberera okustopinga olukiiko olwabadde Kololo. I think kyabadde kisoboka with 500 people. Shall you see Kololo is controlled by security forces. Wamedije yakonyeko mu ntandiko eriwo. Nze olusi njogera ekintu nga nsinzira ku kiki kyenkoze. Nga gwe Anderson. Ganze. Ono resident ayina side eri amaka ga simanyi gondizi hakiki. Naye amanyi ebifa mu Nakawa. Era amanyi how we have managed Nakawa. Amanyi how bwe tukwataganye na buli candidate without discrimination buli omu naafuna kye yeetaaga naye nga tukkiriziganyiza nti waliwo baasaba okukola drive bali bataano bonna baagala kukola drive ne tubagamba no kaakati buli omu apiike ng'akapapula afuneko olunaku lwe kalulu akole yes afune olunaku lwe muleme ku conflictinga gundi ayise wano ate musisinkanye buli lwe musisinkana waliwo feelings but where we going now ojja kutuula okitunuulire nga kibasusse abantu bano bansereko balina bawameri balina less than 70 days security bwebeera ku spotlight je bino bye mugenda okuplayinga wano muganga mukasigetinga gundi police okubeera bruto nga mukasigetinga police okubeera nga yekubidde kakati police actually I am trying to protect security forces era gwe mulimu kuba gwe mulimu kulinako katonda baleme kubeera nti am trying to protect the security sagala forces kudda wano just zeke abantu Anderson and right or not Anderson is really dragging this debate in a different direction nkitegero bwe buvunanyizibwa bwe ye head of security mu kitundu kye nkubuuziza ekintu ekiri simple nga bwe nasookedde ku kyalooni n'ekya masiki n'oyitawo n'ogaakanteme awo n'otema nkubuuziza ku kyabaddewo eggulo totema ekololo baabadde bitaano mpuliriza mpola kati owulira responsibility kyekiri kye tugambye nti everyone embraces security forces for as long as they don't show bias. That's how people will have confidence. Bali babadde bitaano 1,200 ono mugamba nsanvu kakati kye wali question weri chairman we electoral commission yali ni kyajova akalulu oba waliwo abalala bali ni kyajova wameri your comments ku biragiro bya EC. First of all nga mukulu nsabeko bwayagambye kirabika COVID is more political than we are trying to see Obama amateka ga COVID lwaki nti for example government over President Museveni, even when advised by the Speaker and the Chief Justice, the retired Dikati, yagamba this is not a state of emergency. Kitegeeza embeera sinzibu nnyo ekyali badde kibya mwekyo nti ebakuba state of emergency ng'oluusi akakiiko k'ebyokulonda bwe kaagala tulowooze then waali baddewo guidelines through the parliament nti twaligambe nga buli tteeka eriyita oba guideline tulyekennenyeza ne tulaba for example tuwebuuza 70 yavuddewa electoral commission yagirowoozezzaako 70 regardless of the sizes is it the electoral commission is it the ministry of health or is it state house kakitegeeza nti electoral commission yo olabira ddala nti at this point egoberera bugoberezi teri independent kutuula kusalawo erinawe eteekwa okubanga erinajjeewuliriza omanyi ne VAR nga tunaba kutuuka kulaba osobola kuwulira ne bagamba kati awo tokebera tugende bugenzi tugende awo kati yimiriza tuddeyo. That is actually where the challenge is coming from. Nti electoral commission eraze nnyo nti waliwo regulations ze tuteekwa okugondera in a particular way. Challenge tulina ffe ddala abali ku opposition nti abakuumaddembe bano boolaba ffe tusinga okubaagaliza era tetulwana nabo naye obuzibu bwabwe nti bakimanyi bulungi nti olukuŋŋaana lwa NUP olulimu abantu 7 lujja kumaliriza lulabika ng'olulimu abantu 7 oba oyagala omanyi buli kati ani agenda obbabala jukira it is a campaign
ani agenda okubabalanga agambe kati bali 67 68 bakonye kati tokola ki ne bwe banaabeera 5 nga ba opposition bajja kulabika nga abali ebitaano. That is the common position. Nti ne byabakama okwesa statement nti poliisi temweyingiza ajijja ku background nti erabiddwa ng'ekola ki nga yeeyingizaamu. Zinaliko ebuhaweka mu Namisirwa district twali abantu 6 nga twespace nze tukutte fulaga nga tukwata video tugitwale tulage abantu abalala what our campaign strategy was for a particular cause mu party mu NUP. RDC ye president wa district najja wa 6 nga tewali nabantu bakuŋŋaanye n'agamba arrest ne batukwata ne batuka ku pick up ne bazingake bibanazi byaffe. Kati abantu abali baliraanyeewo ne bapickinga interest ne bajja ne bakuŋŋaana ne bategeera nti Wameri wuno waali. They started gathering and about 700 people gathered in that particular instance. Kati ate najjayo tear gas. Police yaleetera exactly, he gathered them. Kakati that kind of impartiality, rather partiality, ebeerawo mu bitongole ebikuumaddembe gye tuba twogerako nti mwami byabakama n'okuyisa ensanvu eyo bano ababa wadde kulya. The moment you mention a number nga ate tulina determining factor nti eweze oba teweze bano oba obaleese NRM no aba security yes. Okulwa NRM oba obaleese nti bo eba NRM tebabala kyovala babiri ebitaano ebyabaddewo even before that meeting abamu kufe twagambe katulabe waba n'akwatibwa ku nsonyi ngeri gye beetonze olw'emityana ne wano balage nti okete tukubye nnyo tear gas naye tubagambe temukola ki temukuŋŋaana. They did not. So that is the challenge nti eyo 70 basindise ya opposition tebasindise ya NRM. So kati poliisi egenda okusalawo ne RDCs nti bano balabika baweze ensanvu okusinziira ku candidate akola ki alimu. And that is where I don't know about electoral commission nebeera mu kontro ekirala nti n'abo ensanvu b'okuŋŋaanyiza campaign zitandika saawa emu paka saawa 12. Curfew omukulu yagyogeddeko. What is the essence of curfew in as regards COVID-19? Nti kati curfew eno eba kadi gyoterese ku last moment nga mu mupira mu World Cup kipa wa Netherlands we bamujjayo nga takonyeeko ku mupira just for that last moment for sport kicks ye curfew. Nti time egenda kutuuka ng'ova mu constituency mu particular party okucampaigninga n'abantu bonsanvu badde bavudde mu bifo ebyenjawulo they now have to go back. Ba agents bo balina okuddayo ne mu time ya elections. What is the role of curfew as regards fighting COVID-19? Kubanga ekigendererwa cha elections is to deliver a free and fair election eneleeta abakulembeze abanaakulembera eggwanga. Bw'osalawo n'otegeka elections naye ng'ate okyagamba nti tuli mu mbeera nzibu nnyo. What is the purpose? Nze ndowooza wano we tuli akakiiko k'ebyokulonda ne gavumenti baveeyo batugambe nti bannange SOPs muzigoberere, bweba masiki gyambale, bwe kuba kwewa amabanga naye abantu babeere nga bakola campaigns. Okay. Period. Instead of putting numbers, tulina churches nga accommodating 10,000 people nozigamba nti bantu 7 nga worship team yokka n'abantu 10 mwaga ali mu 7 n'okusoba. So oba ogabye with one hand and ojo with other. The spirit behind what the Electoral Commission is saying is my concern. Not even the numbers naye omwoyo oguli emabega wa declarations ezo. Ate ni mwami byabakama akimanyi ne bwe ngamba police nti teweyingizaamu naye nga ngambye bantu 7 mbamba yise kubanga they have to come and monitor baba weze ensanvu bate baweze. Okay, dakiika zino ziri kumpi 22 eziyiseeko ku ssaawa 4. Omukulu Simon Byabakamera yatubuulidde nti kubaagala ekifo kya president kumpi 19 about 19 omu yekka yabadde yakakakasibwa verified. Mwami Museveni empapula ze yazitwala nga buli kimu kiwera bulungi. Ali ku VAR. Ali ku VAR ya president. Kakati Kyagulanyi tannaba bawerako Tumukunde Henry tannaba kakasibwa. Bamabirizi Joseph Elton Mabirizi tannakakasibwa. Nancy Kalembe there are quite many. Mugisha Muntu ndoza wiki esooka ya November weenatuukira before the second kijja kuba kiwedde. Kijja kuba kiwedde. Tubaagaliza birungi byerera bali mu race eyo ey'okuntiko
mukakasibwe muvuganye abantu basalewo ku dakiika 23 naye nga bakugaa tonnakakasibwa naye gwe ekyo kimanyi ekirungi kasita oba nga wawaayo emikono gye beetaaga n'ebipapula ebirala of course nga bwe babiragira ab'NUP baali bababbyeko emikono mwagamba luli delegation naye twamanya twalina access naye kati ne spirit y'okudeclaringa yakakasiddwa n'abatana bakakasa sigimanyi buli because at the end of the day there is a bias that is created. But remember candidate Museveni yabasooka mwenna okuwaayo ojjukira emikono emiliyoni 5 given naye bw'obanga oyagala kuba fair sooka omalirize bonna then ofulumye list. It doesn't hurt okujjako ng'ogamba kubanga ekyoka bakakasizza tetumanyi oba alina kubatibwanaye ekyo wamutadde ku pressure. I would like to disagree with you. Bwe mwali mufulumya list ya NUP muliyo be mwalekayo lwaki temwasooka kakasa bonna nedda twafulumya generally Segirinya actually came out last because their cases were pending. Omanyi majority bw'ofulumya decision naye kati kino kyenjulako kiri different nti baafulumiza muntu omu naye ffe twadeclaringa bonna ne tusigaza cases mwenda nti candidate wajja kubeera verified. That one is with no doubt. Naye kino kikutegeeze kyekiri kyembadde mbagamba nti Ono Anderson wamuwulidde ng'ayogera ekigambo kyabwe naga ye buli wayagala okusikira esaati nga leefu talaba nga ye kennyini leefu nga teyeeraba ajja kukola ki ajja gusika rightly so bambi mwami wa Mary kyagamba it creates anxiety omukulu ono yennyini kyekyo kyennyini kyayagala in fact yonkoze bubyo kyogera buli bw'okyogera ng'ayongera natti kubanga kyekiri kye nagambye yalonda abakakasa emikono yali ku VAR yatambuza kyekiri kye nagambye nti tugenda mu kalulu yakugamba nti twala emikono ono omukulu twowulira alaja nanga security batuleka batye ebweru weewano yakakuba yalonda yagula omupiira gwe munasamba n'ekisaawe kiki ekisaawe kyammwe kyonna mu Uganda naye yateekayo post yazikyusa yazizza eno bw'amalaawo emikono gy'omukulu gye gisookayo genda obuuza abakakasa emikono egyo bebaani verifying emikono egyo gye bebaani bebamu be bajja okuverifying. Anderson ali wano era aseka yamwenya akimanyi bulungi be bali ku firimbi ate wawulidde ekigambo kye bakozesa nga bagamba nti tujja kebera tulabe oba gifaanana ku giri egyoli gye yaleese naye oli nagamba naleese miliyoni mmeka 5 bw'aba asobodde okukakasa miliyoni 5 mu nnaku 5 gino ejambo katutwale nti bagyeko mu miliyoni 5 bakakasizzaamu egyo egyabana emitwalo 3 egya FDC yaleese emitwalo 9 oba n'abalala gitwala bbanga ki bambi anxiety eyo eri created n'okuga nti ono ye yasoose mugoberere buli kimu nomination era ono ye yasooseyo kuwa narrative eyo nti wona ogenda okuwunzikira nga baganira ne mukami nono ye yasoose ku dakiika 27 ezisseeko ku ssaawa yennya tulinawo abantu abali ku WhatsApp bangi abaweereza ebirowoozo ku WhatsApp bangi tuyinza okulabako kabamu tubuuzizza thanks for the show. I think that NUP should embark on serious mobilization across the country now that they are a fully registered political party and legally binded by law. Kwesiga David Echankwanzi webala okubeerako. What Honorable Nsereko is saying is very true. I can't say no campaign posters should be pinned in KCCA. You remove posters for some candidates and you don't touch on others. Ali ku kyabipande waliwo obutali bwenkanya naye abantu sinalaba kugondizo posta ekirungi ezizo sinaziraba wakyamu naye kati bwana Walusi linda katon ekituufu kiri nti aba NRM tebalina kipya kye batugamba kubanga mu myaka 35 okubanga tetulina muntu mulala asobola kukulembera ggwanga si bwenkanya kye bagamba Museveni bw'aba avudde mu bulamu ne Uganda ekomye Ibrahim e Dubai abe Dubai batulabire abali ku pano mbalamusizza nga parliament tenagenda mu luumula batulage ku maanyi gaabwe ku
ku nsonga ya president ndowooza kyowandiika okuweebwa akadde akatono 60 days mu district 146 Ronnie wa NUP. Kabogoza Isima Junior ali bweyogerere kafyu atandika ssaawa emu covid watandikira okutambula mutusaasire oyo abitaddemu humour. Okay, Lawrence Mubiru ali ku Freedom City. Ndabira Honorable Nsereko bibino naye abisoma waali kwagala nnyo. Mwebale kuweereza Santos Dubai ayozayoza NUP naye nze mbuuza mukulu Nsereko tolinaamu kabuntu kuwagira mwana wa kintu tuleme kuyita bbali at least yogerako ekizaamu bannayuganda amaanyi olw'olumu ana bakintu ate n'ogamba bannayuganda oba bitabudde. Good morning NTV, thanks for the show. Thanks Honorable Nsereko for the great deliberations. In fact, you should start preparing for the first office in the country come 2026. Andrew Malala, MOP2B Yiganga Municipality. Mwebale kubeerako ab'Eyiganga. Yanebaziza, but what is so unique with 70 persons? Because in church they want 70, in meetings they want 70. Magical number, what's your good friend? Wakunkuyi LC5 yeweyo. Wakankunyu. Ebirowoozo bingi. Webale kutanya nsonga Honorable Nsereko nsinzidde kyotera naye eno omubaka Kasolo ng'ayitiriza okwesensa ensobi abakuuma ddembe. Tetumuyinaawo kwewozaako, tetumanyi oba kyoyogera kituufu oba nedda. Meri ye Wakiso atwebazizza n'abakulu n'abalamusa abalonzi tulaba and we know the truth. Sebutinde Patrick Martin olwayo njagala kubiwaayoko ebiwoloozo bino ebiwerako abantu bulijjo bacomplaininga. Sebutinde Patrick Martin, Mwami Anderson think about life after present government. Change can be delayed but not avoided. So? Philosophical. Assalamu alaikum Haji Nsereko, simanyi y'omuntu annyonnyola bantu bawansi nga gwe webale butalumba bakuvuganya okutuzibula amaaso oli omuyeekera omulungi mu NRM wensabire NUP eteese naawe nze alitya Allah ekawempe. Mariam from Oman mwebale kutulaba. Thank you Honorable Nsereko for seeing things beyond recognition. My message to all of us who are in the struggle is to be vigilant and ready to face the in and after elections unfairness. NUP kuntiko. Ono ayozaweza NUP olw'okuwangula omusango, but I do encourage it to go deep in the villages and solicit for votes. Ponsiano Banji, ali Kigali, Rwanda. It's me, Emmanuel Bravo from South Africa. I want to ask Muko Nsereko, is he going to support Bobi Wine and is he going to campaign for Bobi Wine? That is my question. Simanyi obuwandiika. naye bwajjanga bakimubuuza oba agenda kunoonyeza nze. Webale kuweereza ssebo, nze Mulindwa Julius Ekyengera, twalabeko aba NRM Kololo babadde basukka mu 7. Ndowooza amateeka gakola kubavuganya Mwami Museveni. Anderson agamba tebabadde mu kitundu kye oba singa babadde Nakawa yandikoze eki awo simanyi. Mbalamusiza basebo Muzaffar ndi Dubai. President Museveni bwe tuba twetaaga okumuggyako tukole ekyansereko ffenna tweyiwe mu kisaawe tumuggyeko. Akaba kalulu. Ate tubadde tuteesa ku mupiira nti abawagizi kwatamu beeyiwe mu kisaawe. Stanley Makerere enjoying the show, but where is the equality when yesterday the NRM at Kololo had a meeting of over 300 people? If it was NUP, that would be tear gas. Nyanzi Sudaisi oba tusembyeyo ggwe. Masaka kyembuuza masiki ze basuubiza abaana abasoma ziriwa. Ministry of Education yasabyeyo obuwumbi 20. Morning Frank, thanks for the show. NUP should embark on serious mobilization across the country. Kizzemu buzi oweereza emirundi giwerako. Kale banaye mwebale nnyo ebirowoozo mbiraba bikyajja ne ku Twitter kwe muli bangi ne Facebook. Bwe naaba nfunyeemu akadakiika
nasobola okubisoma kakati katufunemu break tukomewo tutunuulire ensonga ya poliisi yebadde nnyo ku spotlight si wiiki eno yokka by the way naye n'ebiseera byonna ebiyise biwezeeko buli report efuluma ekwata ku human rights naani asinze okutyoboola eddembe ly'obuntu mu Uganda poliisi ebeera nnyo ku ntiko ya lisiti eyo so wiiki eno babadde nnyo ku spotlight olw'okulumba omukolo gw'ekika gye batawa invitation ebika mu Buganda ayagala yagenda ku butaka n'osisinkana jjajja omukulu w'ekika but abantu bangi tebabadde basanyufu clearly nga bagamba poliisi ate awo yasusse bususi era okumaliriza nga Hassan Kasinje yagenda kati akuba amavi bannaye mutusaasire mutusonyiwe n'olwekyo wasaana okubaawo ekibonerezo ekiweebwa omuduumuzi eyalagira okukuba omukka ogubalagala mu butaka asaana okubonerezebwa kubanga yalaga nti akyamuukirira singa si kukyamuukirira yandibadde akiraba nti enteekateeka yonna yali ekoleddwa nga yeetangira obulwadde bwa ssennyiga ono korona poliisi erina abasirikale bangi aboonoona erinnya lyayo abasirikale abamu balowooza nti okukwasisa amateeka n'ebiragiro kitegeeza bukambwe waliwo abapoliisi abalowooza bwe batyo abapoliisi bangi bakuba abantu empi emisana ttuku babasamba babakuba emiggo n'okubakwata ng'ensolo ez'oku ttale Uganda ekooye obusambattuko Uganda ekooye amasasi n'omukka ogubalagala ensonga eno esaana okwetegerezebwa n'okutereezebwa. Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda yabadde ayogera mu maaso ga omukulu Hassan Kasinje ng'ali n'abakulu abalala okuva mu poliisi bwe bagenze okutuusa okwetonda mu butongole eri Katikkiro ku nsonga eyo eyali emugulu emitiyana nga bwe nkugambye nti poliisi esongeddwamu nnyo si ku ekyo kyokka naye ne bana ba Anthony Wameli ab'oludda oluvuganya ne Bansereko nga bagirumiriza obwakyekubiira mu bintu bingi nga tulowooza mu kiseera kino nti tuteekwa okuba nga twogera ku nsonga y'ekifaananyi kya poliisi ahead of elections of course yeah. Ono omukulu yabadde emitiyana wasanze mumaze okwanjula bamusindiseho ima naye abakulu mu Bukama obwebunyolo ne bagamba ntayi temutuweereza Alex Mwine mufuna wala gye mumutwala so yembeere yebaddewo wiiki eno naye kyammanyi ekyali developing story bingi ebigenda okuvaamu naye tekitugaana okukola comment oyagala okugisookako. Ensonga ya poliisi nze shadow minister wa security mu parliament ekisooka kya nnaku nnyo nga bwe mwakirabye nti basebo ne bannyabo mwenna abali eyo si mwoyo mubi mu byotasobola tujjako bwe buwanga bwaffe n'amadiini gaffe abamu n'abamu bagakyusa kale naye obuwangwa bwaffe n'obujjajja bwaffe n'eggwanga lyaffe nga Uganda nze saagala munnayuganda yenna ne bwandibadde avudde wano nga mukulembeze w'NRM n'agenda mu nsi endala n'atyoboolwa kubanga ffenna oba otusizza ekitiibwa kyaffe n'okikakkanya kyekimu ekikola eggwanga Uganda ge mawanga gaffe ageegatta nga buli ggwanga liwa eggwanga eddala ekitiibwa nti eggwanga Buganda ne wabaawo Bunyoro ne wabaawo Ankole ne wabaawo Tooro ne wabaawo Barenzururu ne wabaawo Ankole ne wabaawo Teso ne wabaawo Busoga over 60 kakati ffenna tuyina gye tuva okumanya nti Nsereko munnayuganda kyekyo lwaki kundaga muntu ombuuza nti yogera ku bajjajjaawo by descent wakiri babiri oba basatu bonna ffene boogenda nti 10 tubamenya ne tubamalayo nti Nsereko muzukulu wa Medi Sebuliba muzukulu wa Misika Koma muzukulu wa Male Masiira muzukulu wa Gulanyago muzukulu wa Kayonge Kabyuma muzukulu wa Zaake
kuka n'okizaayo kyennyini ekyo kyekinfuula omuganda ow'ekkobe muzzukulu wa Namwame Buwama eyeegattira mu Buganda nga kyekika kyange gwe mukutu paka kasolya oguntuusa mu Buganda okukola ebika 52 n'olwekyo bw'olengezaako ekimu ku kika ekyo eky'emboga ekya jjajjange Jannati Nakyonyi agalamidde wali ekyankoole okitegeera mu muluka gw'ekirya Saaka okitegeera awonna mu ggombolola y'e Butenga Ebukomansimbi Masaka musaza ly'e Buddu olwo oba ontyobodde nzenna ompeebudde kubanga ne jjajjange Jannati Nakyonyi gyali yeekyusa agamba nti kati kiki ekiriwo. Therefore mwekyo kyonna bamwine tebaalambikibwa. Poliisi eteeka okusomesebwa. Kyova olaba nti poliisi yalina chapter gye baasomanga nti political science. Era pulezidenti omukulu refali ku VR owabano yaleetako n'ekiteeso nti bajjewo okusoma ebyafaayo mu ssomero nti tebiina mugaso. Ebyafaayo lwaki tubisoma? Kwe kutulambika mbeera kimwe tulina okweyisizaamu nti bwe mba ŋŋenze Embaala e Bugisu nteeka kweyisa ntya mu kiseera eky'embalu bwe banga nti ono ye mukuuka omweyanjulira otya ate n'omukuuka bw'amanya nti ono musajja waffe avudde e Buganda omweyanjulira otya. Bwe tutyo bwe tutambula tetujja kufaanana bazungu. Ebitongole bikuuma ddembe bino tukimanyi nti nabyo biyitibwa mu kusoomoozebwa kw'amaanyi. Naye ffe ekitatwawula ffenna ne bwe tuba twawukanya amadiini n'ebibiina by'obufuzi. Nze Omuganda ekingatta ne muganda wange Nambooze Betty nga bwe walaba kufa gwe waliyo Walusimbi nti Betty yali ayina kwogera wali waabwe era ayina okwegazaanya. Kinkakatako okumunoonyeza akalulu oba ali mu kibiina ki oba ki oli muganda wange ate era muweereza mulungi. Naye kikyenzijako ku ekyo nti Bwana Mwine ne banna abafaananako nga ye baakola ensobi y'amaanyi. Abaganda balina olugero oluga nti tebakutenda okudduka n'oyita n'ewamu. Kakati baamutenda okukomaga n'agezaako okukomaga nazo n'azikwatamu. Olumu bakozeseemu ku magezi amatonotono. Era Abaganda kye babaga nti ekibi kiddira nnyinnyini kyo. Kati ne Bunyoro nabo baagaye toleeta ono eyawemudde obwakabaka bw'e Buganda ate ffe omuweereza eno kuba kutuweebuula kutukkakanya. Yes, okwetonda kulungi buli omu yandyetonze ng'akoze ensobi. Era nebaza nnyo Katikkiro ne beeno kubanga bakkiriza okwetonda kw'abantu kwa buli omu asobya kyekitufuula abantu. Naye kati Mwine ne banne bakiyige nti wano wazze waliwo obuwangwa obwawo waliwo n'enzikiriza ezaawo ate muyige okwepimira. Bw'oba ogenze mu religious site oba cultural site please temulengeza nnyo bantu abo kubanga nkakasa Mwine singa yabadde alina tiya gas oyo ng'ali ewaabwe gye bamuzaala teyandimukubye jjajjaawo. Oyo ye jjajja w'ab'Embogo bonna n'omulabiriza eyawummula Bishop Ssekamaanya tomutwala nga muntu mutono. Bishop Kaggwa titomutwala nga muntu mutono nnyo nti osobola okumulengeza ku kituuse ku ekyo. Golowooza Abakatuliki bo bawulira batya mu ggwanga lyonna kuba Bishop Kaggwa tiyagasi ng'akuba obwanayana obubadde awo obukuŋŋaanye mu kisaawe. Era wawulira n'engeri gy'ayogera nti kaakati mbalagidde muve wano. Bave wano awuwo. Ettaka eryo n'obujjajjaabwe gw'omanyi limazeewo bbanga ki? So anyway nga nakyo ekyo kivuddeyo kakati ate nzira ku poliisi nti nabo tubanenya naye basajja battu basaasire. Mulabe engeri gye basulamu, mulabe engeri gye babeeramu. Nabo balina ebyokusomooza by'amaanyi, balina saaka eyaabwe. Abapoliisi nze nabo mbakiikirira era bw'ova wano ku Jinja Road nodda ku Kira Road nodda ku Old Kampala bangi abakolera muno ng'ate nabo bava mu ffe. Bonna abapoliisi si babi naye temubulamu mpulunguse
temubulamu bantu ba mutima mubi nabeeyisa bubi nabo balina ebizibu nti lyerina eggwanga twali wano naye nga tukyogerako luli ku nsonga za independence wosanga poliisi nga terina masannyalaze nemala emyezi 2 nga tebalina mazzi yadde toyi zikola nga housing units zo zennyini teziriiwo naye nga ate lino lyeggwanga woyina abasibe abangi bebakozesa okulima ng'osobola okukwata bano abasibe n'obasasula esente ensaamusaamu ne bazimba amayumba g'abapoliisi nga poliisi erina n'ettaka eryayo ne basulako obulungi n'otunda ebitongole by'amasannyalaze nga n'ekitongole ky'amazzi kyaffe ne kiba nga poliisi n'eddwaliro beetaaga okusasulira amazzi n'amasannyalaze kakati yajjewo omwoyo ogulumirira gwakolako infact abo abasajja ebintu ebimu ndowooza babikozesa ttima na bukambwe kuba bagamba naye nammwe mwe muli bulungi nnyo ffe tusinga so mbadde njagala tubatunuulire nti bano abapoliisi betwogerako ate nabo bava muffe mulimu abaana abarikulutingibwa nga balina empisa embi n'emitima emibi naye ne mu bo ate mulimu abalungi ddala ate nga be basinga obungi remember nabo balina abaana balina ne baspouses baabwe kituufu owa poliisi olwaleero naawe ekkiriza obagaana ayagala omwana we asomere mu ssomero lyerimu nga ggwe naye musaasira amuzaayo yaafuna emitwalo 35 kwana oba kale ne bwe tugamba nti 5 mu enhancement ne bwa allowances bwafuna naye aka wansi w'amayinja 2 ne bamuggyako 5 oli 10 ne bagitwala mu saako nga n'okugyewola saako nti nkuterekera asimba kaggwe y'okuzeewola obwewozi nabo balina ebibaluma ng'abantu najja nakuuma wano ku NTV nga asula mu masannyalaze ye naddayo ewe nga basula mu nzikiza uniport bagigabana abantu 3 ono ali embizzi omulala musiraamu ono anywa omwenge munne musiraamu ono alina famire baana bato abooli bakulu kwegamba mentally abantu bano bali mu kunyigirizibwa kwotategeera nabo kennyini ng'abantu era ekirungi nti omukulu wa security ali wano nti omuntu ne bamugja entungamu ne bamugamba tukutransferinze e Kampala obeere ku traffic naye owa poliisi gwe batransferinze okukola obwa traffic naaba nga alina okunyuka saawa emu akolere walusimbye ekkubo enkuba n'emukuba n'emuggwerako talina na toyi ku Jinja Road gy'asobola kugendamu bw'amala ekyo ne bamugamba nti ate bodaboda ziriko kafyu naye ng'ate bodaboda yeeyina okumugjawo kuba barracks ennyumba teziriimu emutwala emasanafu naye yeebake traffic agweddeyo saawa 4 traffic aweddeyo saawa 3 ye piki eza poliisi zonna zaafa ne bagufuula omulyo okwata zino pikipiki z'omuntu wa bulijjo basobole okubajjamu 10 ne taxi kakati ebyo byonna okusoomezebwa n'okunyigirizibwa nabo kwe bayitamu kubaleetedde abamu bw'obawuliriza in depth okubeera nga kwe kubalirako okulya enguzi okunyigiriza abantu okubakwata ekyeyonoonere n'okweyisa nga bwe bafaanana naye nga mpunzika bwana mwine ekyo kikuyigirize nti buli kyoba okola ng'oyambadde uniform jjukiramu olunaku lw'onooba nga togyambadde laba bw'otuuse okufuuka ekisekererwa nga buli omu akugaana okugenda ewaabwe nti wandigaayo ogenze ebunyolo naye bakuganye kakati baba betteeso be banaakukkiriza kuba nayo bayinza okugaa nti awaayi ne wano tulina emuliya emolimoli kubanga munnaye bw'anajja wano n'akuba emolimoli oluyi tetunaakola tutya kakati kimulage nti ensi yaffe yazimbibwa ku buwangwa Buganda kasite ku rejectinga wano do not think nti awalala bajja kukkiriza nebaza ekitongole kya poliisi okuvaayo ne kitema ku maviivi naye ekyo kireke kubeera makwekansamu muveeyo nga mukikoledde ddala mu mwoyo ogwo omulungi kubanga ensi ejja kubalabirwa ku bikolwa bye mukola oluvannyuma lw'okwetonda so nze tetubayinaako mbojjanyi ng'abantu kuba nammwe supermarket mwe tugula nammwe mwe mugula abaana bamwe batudde ewaka nga bayise ba candidates ng'ate mubadde mu enforcinga kafyu bwana Walusimbi omanyi nti abapoliisi abaakola allowance gyabwe gye twayisa mu parliament abakuuma ddembe nakati tebagifunanga mu covid emyezi 7 egiyise emyezi 7 so at the end of the day abaana bano nabo mubasaasire nti mulimu obutali bwenkanya obuli mu kitongole kyabwe bonna tebandiyagadde kukola ebyo bye bakola naye embeera ebanyiga yeringa etuusa Naalongo okugenda n'atema ettooke mu lusuku lw'omuntu omulala so abaana bano tubamanye nti nabo bali mu buwambe
beetaaga eddoboozi lyaffe, beetaaga okununulwa, beetaaga okukolerera ebintu ebirungi, naye bo okujevuna order eba mutiny. Naye twagala Bwana Mwina atubuulire ani yamuwa order eyokugombolola eyokuba mu mutaka wa Buganda tear gas. Ndowooza ebyo byebyekwesa emabega eyo, naye bw'aba yakikola out of excitement ajja kyejjusa kakimanye nti for every action you'll know that there will be reaction. Eddakiika 8 ezibula okukwera essaawa 5 ali ku NTV tujja kuba tuvaako ng'ebula eddakiika 2 okukwera essaawa 4. Anderson mu ddakiika nga 3. Okusookera ddala kyennyamiza okuba nti mukulu w'ekika asobola okulundibwa mu ngeri eyo. Ndowooza ekyo Mwine ng'abalala bonna ne poliisi tenaba kwetonda, Mwine afune obudde ye ng'omuntu addeyo yeetondere omukulu w'ekika ky'Embogo, olw'ensonga nti obwo buvunaanyizibwa yabwewa ng'omuntu. Kuba sisuubira nti oyinza okufuna order okuva ku police headquarters ekulagira nti genda olunde meeting y'omukulu w'ekika oba kubeti ya gas. So ekyo yakikola ng'omuntu era ye nga ye abeera remorseful enough. Oba agenda mu kiro, oba agenda misana, oba agenda ddi, agende yeetonde. Kya buntu anakuwalira bye yakoze. Yes, kya buntu okukkiriza nti nakoze ensobi. Era kya buntu okwemenya no weetonda. Omuntu yenna atasobola kwemenya ne yeetonda. Franka nze buli lwe bakyusa abasirikale nakawa nsooka nembayita nemba orientation buuza ovaawa nti nva ggulu naye kati ozeewa nakawa bino na bino na bino na bino na bino na bino biteeke emabega w'omutwe gwo. Luli ogenda okukola decision kino kijjukire nti wano wooli oli mu ttaala tewali nzikiza misana na kiro gwaka. Kalicha y'ekitundu mugibabuulira bino bikulu. Bino bigoberere. Waliwo ensonga ezikolebwako nga poliisi, waliwo n'ensonga eziri political ezijja okuleetera obuzibu. Bw'otuuka mu kino okola bw'oti n'avaawo ng'akitegedde nti wano wenzize birala. So kino nkikubira omulanga nti buli musirikale yenna, actually sina musirikale yenna yekka, ne bw'obanga oli mukozi public officer, buli lw'otuuka mu kitundu sooka omanye dynamics zaakyo, sooka omanye abantu abakulu abalimu, sooka omanye abantu ab'enkizo. Bwe kiba kisoboka obyeyanjulire nga Honorable bw'abadde agamba, bakutegeere naawe obategeere. Ekintu ky'ennono kikulu, ekintu ky'obuwangwa n'ennono bintu bikulu nnyo mu bulamu bw'abantu. Actually eddiini ejja luvannyuma, naye obuwangwa n'ennono kintu kikulu. Era bw'olemu okuwa ekitiibwa obuwangwa n'ennono, gwe kennyini nnyini oba weetadde ku minzaani. Kyenjagala tukkirize, nalabyeko ababaka bensuubira nti bategeera okusinga ku bantu ba bulijjo, era bensuubira nti bo bali exposed nga bakubye press conference mu palamenti ya Uganda nga bagamba Katikkiro mbutokkiriza kwetonda kwa poliisi. Era nalabye sajja lya Beene, nalabye gundi ono w'Ekalungu Sewungu temukkiriza kwetonda. You see institutional mistakes. Franka waliwo omuntu akola ekintu ng'omuntu naye olw'okuba alina brand ey'omulimu taaga neeteekebwa ku mulimu. Twawule institutional mistakes ne individual mistakes. Bw'obeera komanda waliwo ebintu waliwo emisango egikuteekebwako ng'omuntu ne waawo n'emisango egiteekebwa ku kitongole. Guidelines z'ekitongole bwe ziba nga zirikkirira nti kino tukikkiriza, tukkirize nti waliwo ensonga bw'oba mu command nga DPC is a commander, RPC is a commander, waliwo bw'okozesa wisdom terrain ya environment mweri dictates that okozesa wisdom yo ng'omuntu. Ogamba how do I get out of this? Naye bannayuganda bonna n'abakulu b'ekika naddala enzikiriza, kubanga kino tekiri ku Buganda, siri ku kika kya Mbogo n'ab'ennyonyi n'abaki bonna kibakwatako ab'egundi, kubanga bw'olaba Bunyoro
yakiganye nga institution ne bakola statement nga institution kitegeeza obuwangwa tekiri ku Buganda yokka kiri ne ku mawanga amalala. So decisions zetukola in leadership kikulu nnyo ne bwabanga oyinawo okuyina okuvunama ng'etteeka likugamba nti kola kino naye ng'omuntu n'ogamba okusinziira ku mbeera let me invoke my own decision era n'onnyonnyola nti kino nakikoze olw'ensonga teke yange ekisooka eri nti facts endala ze tuleseeyo nti Honorable Kyagulanyi Ssentamu yali asuubirwa okubeera mu lukiiko olwo olw'ensonga ng'omuzzukulu exactly mu kika ky'embogo. That is a very important aspect. Number 2 nti kino twagala tukirabye mu broader picture nti obukulu bw'abantu abaali mu kifo ekyo tetuyinza kubu overemphasize nga kubanga already tubumanyi. Naye bino bye bintu bye tuzze twogerako ekiseera kyonna nti an injustice in one place is an attack on justice everywhere. Nti kino kintu kikula bukuzi. At the end of the day poliisi bw'evaayo ne yeetonda ekiraga ebintu bibiri. Ekisooka yandibange eyagala kukavaringa musajja waayo because toyinza mu breath yemu kugamba nti yabadde personal mistake then naabanga political commissar wa police yajja okwetonda olwa that mistake. Kitegeeza it is an institutional mistake. Kitegeeza mwami mwine ye aliwa impunity eyokutransferring obutransferinze omuntu akoze ekikolobero ng'ekyo it is actually a cover up. Tavuddeyo kwetonda tewali proceedings disciplinary oba otherwise ezimukoleddwako omukyusa bukyusa kumutwala mu kifo kirala then abatakikoze booteekayo bagambe nti beetonze. Okwetonda ideally kirungi. Ffe abamu tulabye injustices ezikoleddwa ebitongole ebikuuma ddembe. Abaana bakubiddwa amasasi ne battibwa tewali report efuluma. Simanyi oba waliwo okuba bali insignificant. No one apologizes. No one comes out to say anything. Right. We'll have to leave it at that. Obudde bugenze naye tweyanziza nnyo. Anderson Bulora RCC owenakawa webala okutuwanga ekiseera ne panelist waffe resident omubaka Antonio nno bamulabiranga ddala abenamisindwa county wali okusaba abenamisindwa mwesitsana n'abahesaho ndi mwinaayo ngihetse lwahasesaba olwitsa imbeebu hawekanitse kululo nga naho ba MP wenywe mu parliament. kakati sebo olerayo I am following from Namisindwa even the less knowledgeable Ugandans is aware SOPs are only observed by the opposition. Benare mu mbubote bibakwata ko Semugenyi Patrick Mubende webale banaye muli bangi nnyo mwesigwa Frank thank you Samuel Wakiso nkulabye ebiroozo banaye bingi sinza kubimalayo so Honorable Katolu Wama akutumidde nkulamusiza nnyo owefumbe Katolu Bwama sebo webale okubeerako banaye tunadingana Saturday ja Katonda omulungi abankumire.